nayenga polisi yasose ne warning abantu bano ababadde bawandise ebipapula bino oboli awo nabo babadde n'ensonga nga nkulu naye ate abala ne beebuuza nti omuntu ali mu nyumba ye gwe omugaana otya okwekalakaasa nga yeekalakaasiza mu maka ge naye we bugenda okukeerera abantu babadde bakimpowooze nnyonyonyo ekibuga kibadde kisirikirize nga temuli bantu naye essaawa ezigenza okuwerera munaana ndowooza si munaana wabula mukaaga abantu babadde batandise ekibuga okukyeyunira era nga bwobalaba ababoodabooda bakola akasente newankubadde nga ate abasaabaze tetukyusanga mu miwendo era wewagenderanga essatu oyagala ogenderewo ssatu oba sinakindi n'okubaga abanna embeera temugiraba kuba kunsalirako so ebintu si byangu wano mu kibuga Kampala mwe bannaffe abali mu bifo ebirala abali emitala w'amayanja tuwuliramu nayo abeeyi y'amafuta eri waggulu newankubadde nga bala bagamba wadde eri waggulu naye ate wano kyandibanga kisusseeko so kyolaba kyekyo okutwaliza wamu oyo wakisekka yamogo wakisekka abasirikale baalabiddwako nga balawuma ebitundu biri okulinaana CPS naye wano wo tetunaba kuba laba nga oyo gwolengera nga bwenkugambye eriyo epaaka empya ebintu okutwaliza wamu bwe bityo bibadde abali ku woofiisi z'amasimu Airtel Uganda oba abo bakyasimbye layini naye nga zo emmotoka okutwaliza wamu ntono ddala motoka okutwaliza wamu ntono abo okiraba kibuga nazikuna bisaawa nga zine 10 abaana bava ku masomero abasuubuzi bava okusuubula wano wonna waabanga wakwatiridde naye kati wakalu ndowooza kino tekikwetaagisa nakumala kukugamba nti oba oli awo sigale waka naye abasinga emmotoka ebidduka baabireka yotta ewaka nga beeyiyaweeyiya ne balinnya takisi n'abalinnya boda ne bazirinnya mu mbeera eyo n'abalinnya boda ne bazirinnya mu mbeera eyo nga bwogiraba wano wonna tugenda ku Martini Road naye waabanga wakwatiridde emmotoka ku zino essaawa 10 zetwogererako naye mu kaseera kano nga enjawulo yeeyo gwe munnange atulaba nawe atuwuliriza okusalawo kuko olabe era wewe ne solution we forward kikyozaako mu mbeera ng'eno bannaffe abasinga abaali balina obusobozi obulya ekyemisana n'ekyeggulo kati baliako kimu ate abo abaali bali ekimu saawa zino weesanga abakoma ku kyayi abaali bali ekimu saawa zino weesanga abakoma ku kyayi oli waba yalyanga complete meal nga bwe bagiyita olidde for example amatooke n'olirako ennyama n'olirako ne greens ne basalirako ne fruits nsangi zino kiyinza okuba tekisoboka ekikuba ofunye kyozza eriomumwa ekyo kiba kimala bumazi kubanga embeera yalinnya ku nkandago embeera yafuuka bagamba nti ogiraga muno nga atagiraba so kyekino ekiri mu kibuga Kampala wano wetuli bayitawo odi Kampala police nayo yeeyo abagiraba mugiraba era nga kibuga kyakimpowooze okutwaliza wamu naye nga kyandibanga kyonna nga bwe tukugambye nti kiva ku bbeeyi ey'amafuta eyeekanamye ate nga n'abalala ekiwandiiko ekyo bakitidde bata ebiyinza okuddirira bagoberera ne bakubira amateeka g'ekiwandiiko era ne basigalayo ewaka omusobozi ava e Masaka for example omusobozi ava e Kubende for example agamba nti kiyinza okujja e Kampala n'embula newegenda okusula oba n'embula n'ezinzizaayo naye siwe kubadde naye nga batugambyeko nti ddaluli ebitundu byekusoka ekijja eyo bo okwekalakaasa bakutudde maaso kukira nti ne last week beekalakaasa era ku nsonga ye ku mulundi guno ati yagaasa avuddeyo n'anyoka abamu bakubiddwa emigoba nti anaabalala kiteeberezebwa oboolyawo poliisi eneefaayo n'ekitukakasa nti wandibanga waliwo atuzeemu mulamu naye netutambula ku nguudo kati wano wetutuuse tuli ku odi Kampala kisaawe wano mulengerawo nga tugenda ku bitaala bya bbaku okwongera okukulaga ddala ekibuga kiri kitya kitambula ekitya
na hiru chilabanga ya mbogo zeta hiru na kula balaza na yonzo kuru itore sande sina chindi Christmas over any day na kwezo sena kumera za kandaro abantu baberanga bali makaka na hiru na kula kola it's not a public holiday it's not a public what na ye abantu mkula kante chivuga choku haba kola bakozi haba takozi bayi nzo kubanga bebanzi kubanga taxi ekimu kubira kubira ke kibuga nti kiri live and active we kulaba taxi nga teziva ku nguudo naye kakati zizo ezisinga ziri mu parking oli awo zirinda baddayo waka naye ate nga n'abaddayo waka bandibanga bayi kukola exercise mu biseera bya COVID ng'era bw'oba weetegereza ennyo obudde bwe bubanga butandise okufunira oba okuwongera abasinga basimba lwa kasota era ebiseera bya train wezabeererawo ng'oyinza okugamba oba waliwo train eva okubayiwa yabanga te naye nga si bwe guli wabula baba bagezaako okwekkereza nti obaoliawo oli afunye ettaano asobole okuba nga atuuka ewaka n'abaako kyalekera ab'ewaka ate naye n'asigazaawo obaoliawo zaana alyamu ekyemisana bw'anaaba asobodde okkirya obaoliawo ne kapito mu mbeera eyo webaza